Nsonga gye twayogeddeko eggulo mu Parliament y'ebyambalo by'amagye. Tulina abantu ensangi zino abatamanyi byamagye, abataakola training, abataabisoma, naye nga bambala yunifoomu z'amagye. Muzze mubalaba, abamu babaka ba Palamenti nga Lilian Abe, Peter Ogwang, Christine Lamwaka Owe Omoro n'abalala. Mulimu n'abalala tetutegeera biki bye bakola, naye babeerabeerawo, balaba ku mikolo gya gavumenti, beetalaatala ne ku zi radio ne ku zi TV nga boogera, Bamwenda Andrew, Bagashumba n'abalala, nga bambala ebyambalo by'amagye. Ekintu ekyo kimenya amateeka. Obuzibu bwe buli, ffe tulina abawagizi baffe be bazze bakwata, abamu bamaze emyaka esatu, ena mu makomera, ba Olivia Lutaaya, ba Rashid Sseguunya, Basaanya, ba Machete, baani bangi abali eyo ng'abasinga ku bo baabakwata nti baali balina ebyambalo ebyefaananyiriza eby'amagye. Byambalo kino bye boogerako, bukoofiira buno obwaffe obuliko baagi eya nup, eya People Power. Kati ab'amagye bagamba abo baabakwata kubanga ebyambalo bye babasanga nabo byefaananyiriza eby'amagye. Naye ate tulina bano abambadde eby'amagye byennyini. Era nalabye Kulayigye ayogerera amagye n'avaayo n'agamba nti ee baabyambadde naye beetonze. Abaffe, tulina abaana n'ebyana? Kubanga ono ayambadde ekyambalo kyennyini eky'amagye, oyo alina okubeera mu kkomera. In fact ffe tugamba nti ba Olivia Lutaaya n'abalala abo tebalina musango. Abalina okubeera mu buduukulu bwe balimu be bano ba Lilian Abe, ba Peter Ogwang, ba Lamwaka, ba Gashumba, ba Mwenda n'abalala, kubanga bo n'okukkiriza bakkiriza nti kye baakoze kimenya amateeka. Okuggyako nga batugamba nti ah, kaakati etteeka likkiriza abamu okugamba nti neetonze ne bamuleka ate ng'omusango aguzzizza, ate oli ataguzzizza kubanga ogamba nti ky'alina ekyambalo kyefaananyiriza ekyammwe, oye tulina omukwatira ddala. Twali wano ne nsoomoza ab'amagye ne mbagamba nti mugamba obukoofiira buno bwammwe nga tetubalaba nga mubwambala. Mubwambaleko kale tutegeere nti ah, obukofiira buno kirabika bwabwe, kubanga obukofiira obwaffe buliko People Power ne nup. Mwabuwamba nga tuli e Kamwokya, mubwambale awo tutegeere nti kirabika buno nabwo babututte bwabwe, naye si bwe kiri. So tugamba nti abantu bano twagala bakwatibwe kubanga bamenye amateeka, ate nga bwe mubakwata mute bano abatalina musango kuba tebalina musango. Obukofiira buno si bwammwe, kyovudde olaba UPDF temubwambala. Bwe mubukwata nga mubugye ku bantu baffe mubutwaleyo oba mubwokya oba ki tetutegeera. Kulayigye ensangi zino abadde ayogera nnyo, ayogera nnyo by'amanyi by'atamanyi, ne bamutomeza n'okumutomeza, ono nup yamwokya paasi, ono simanyi biki by'atategeera musajja wattu. Kakati tulinze oddemu ensonga eno. Twagala okulaba nga abantu bano abayambadde ebyambalo by'amagye n'okukkiriza ne bakkiriza mu buduukulu ng'etteeka bwe ligamba. Ensonga endala ya masomero gagguddewo era ng'abazadde batandise okutwala abaana okubazzaayo ku ssomero. Obuzibu we buli nti abazadde basanze akaseera akazibu ennyo. Ssente amasomero ze gasaba mpitirivu, bukadde 3, bukadde 8 ki, oyo school fees yekka, ate ng'amasomero gano agamu ga gavumenti. Ng'ovudde ku school fees oyo basaba ne requirements, basaba seminti, sengenge, amabaati, simanya paver n'ebirala ebintu ebyo ebitategeerekeka. Twebuuza bannaye, abaana bajja ku ssomero okuyiga bya kuzimba, bajja kusoma? Ensonga eno tugamba nti tekkirizibwa. Obuzibu bwe buli nti abalina okuteeka ekkomo ku kintu kino ate bakifunamu, kubanga osanga baminisita abalina okulondoola ensonga eno ate nabo balina amasomero agaabwe nga basaba ssente zino ne requirements zino. Kyovudde olaba basirika ku nsonga eno. Tulibabuuza eri ku Paalamenti ne beebuzaabuza ne boogera oluzungu ne babuzaabuza ne bayitawo. Tugamba nedda, ensonga eno twagala ekolebweko. Minisita, bw'obanga oli minisita nga gwe olina okulondoola ensonga ez'amasomero ate ng'olina essomero, oba tojja bisobola, saba obuvunaanyizibwa obulala, vaawo abalala abanaasobola okukwasaganya ensonga eno bagikwasaganye, kubanga si kya bwenkanya abazadde okubayisa bwe bati. Economy mugiraba. Abantu bayita mu kaseera akazibu, ate kaakati twagala okubanyigira ne ku masomero awo. Mpozi nga mulinze abazadde batandike okwekalakaasa. Omanyi gavumenti oluusi byewulira ng'abantu batandise okwekalakaasa.